Katonda yebazibwe nnyo abooluganda mbalamusizza mwenna mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Mujeebaleko gyonna gye mukola. Neebaza Katonda abakuumi ate nange nankuuma nga tuli balamu bulungi. Mwenna ba members aba Gospel Online Church mwebale nnyo obuweereza, ba pastors n'abaweereza mwenna mu biti ebyenjawulo mbasaamu ekitiibwa era Mukama Katonda bampeera omukisa. Mu ngeri y'emu mbeebaza olw'okumpita okubeera omu ku babuulizi b'enjiri abagenda okubuulira mu conference eno. Era Mukama Katonda nsaba bampeera omukisa. Nebaza Katonda olw'omukisa guno gwatwadde okubeera nti no tugenda okugabana ekigambo kye. Era ayi Mukama nsaba Omwoyo Omutukuvu asobole okubikula amatu gaffe awamu n'obwongo bwaffe tusobole okuwulira n'okuteeka mu nkola byonna byogenda okwogera gye tuli olunaku lwa leero mu Kristo Yesu Mukama waffe. Amiina. Omutwe gugambye nti remember your creator in the days of your youth, from the book of Ecclesiastes chapter 12 verse 1. Jukiranga Katonda wo mu buvubuka bwo. Omubuulize sura ya 12 olunyiriri olusooka. Mukama yebazibwe. Jukiranga Katonda wo, recall or remember your God in the days of your youth. Youth, it means the period or the stage between the childhood and the adulthood. Obeera wakati w'abaana n'abantu abakulu. So obeera wakati gw'omuvubuka. Bayibuli gweyogerako waneeno. Sulemaani yawandiika essula eno ng'era yesembayo mu kitabo ky'omubuulizi 12 naye ng'essira alitadde ku bavubuka ng'ayagala tunoonye Katonda mu buvubuka bwaffe era tuweereze Katonda mu buvubuka bwaffe ng'atuwooninga nti bino byonna bye mukola, amalala g'ensi, okwegomba kw'ensi, ebitiibwa bye tunoonya bonna butaliimu, naye nga kyayagala kwe kubeera nti nno tusavinga Katonda ate ng'era tujjukira ebyo byakola mu bulamu bwaffe era ne tumwebaza. Mukama Katonda yebazibwe. Okusooka byonna ngenda kutwala mu sura 11 omubuulizi oba Ecclesiastes chapter 11 verse 9 and 10. It says, rejoice, O young man, in your youth, and let your heart cheer in the days of your youth. Walk in the ways of your heart and in the sight of your eyes, but know that for all this God will bring you into judgment. So osobola okukola byonna byokola gwe ng'omuvubuka, osobola okukola ebisanyusa omutima gwo, osobola okukola ebisanyusa amaaso go, naye manya nti olunaku lumu ogenda kuteekebwa mu maaso ga Katonda. Ogenda kuwa account kwolwo olunaku. Osobola okwambala nga bw'oyagadde ne bw'oyambala balansi yo n'ekoma eno wansi, kuba abasinga bwe bazambala. Waliwo yapositinze ekifaananyi mu group nga oli ayambadde munaasi bye balansi empale eri wansi wa ntumbwe. Omuwala osobola okwambala miniyo nga bw'oyagala. Waliwo omwe yajja mu kyaki nga ekyewuunyisa nga mukazi w'abanene be bayita abanene mu kyaki oba mulimu n'abatono, naye ffe tumanyi nti abantu bonna benkana mu kanisa ya Katonda, naye abo be bayite mukazi w'abo be bayita abanene yajja munnange ng'ayambadde sikaati, akasikaati kali eno waggulu wa bisambi. Tekirina buzibu, osobola okubyambala, naye manya nti waliwo olunaku lwe lugenda okukya ng'owa account obanga osalibwa omusango ku ebyo biki bye wakola. Osobola okwambala biddameji byo nga bw'oyagala, tekirina buzibu naye manya ku lunaku olw'okusalibwa omusango kyokola kye kigenda okukununula oba okukuyiwayo. Fumiitiriza nnyo ku lunaku olwo, kye kintu wano eno Sulemaani kye yali ayagala tumanye. Osobola okukola ebisanyusa omutima gwo, ebisanyusa amaaso go. Yambala ziddameji. Ennaku zino abaana tebakyakya na katuuti, tebakyakya kanisa. Oli ajja ne ziddameji ze n'agenda katuuti n'atandika okuweereza Katonda. Ate bw'aba muwala nga n'ebisambi olusinga biri bweru. Naye tuteekeddwa okubeera nti ng'abaana ba Katonda tweyisa munneeyise wa Katonda ekitiibwa. Tuleme kukola buli kintu nti tugenda nansi nga bw'etambula. Olw'okuba oli eyambadde essaati erimu ebitulituli naffe ne twambala ebituli oba empale. Tuteekeddwa okuba nti tutambula ng'abaana ba Katonda. Olw'okuba tulina ekisa, abasinga tuwoza nnyo ekisa. Naye Pawulo yatugamba olw'okuba ekisa weekiri twongere okwonoona. Because we have grace, should we continue to sin? Agamba certainly not. So tuleme kukozesa kisa kyatuweebwa nga twonoona. Ennyambala yonga gwe omwana wa Katonda efaanana etya? Wano atugambye ku lunaku luli waliwo olunaku lw'ogenda okusalibwa omusango. Tubeteekeddwa okubeera nti tulowooza nnyo
ku lunaku luno. Osobola okunywa omwenge nga bw'oyagala n'obeera mu ttamiro lyo nga bw'oyagala, naye jjukira nnyo ku lunaku luno lw'ogenda okubeera nti n'osalibwa omusango. Sulemaani yali awooninga ffe abavubuka ng'atugamba mmwe mujjukire Katonda wammwe, mulabika mumwerabidde, naye mujjukire amateeka ge, mujjukire ebiragiro bye, nti kino akyagala kino takyagala. Tuteekeddwa okubeera nti tukola okwagala kwa Katonda. Mukama yeebasibwe. Tulowooze nnyo ku lunaku olwo olw'okusalibwa omusango. Agamba bw'ati ku lunyiriri olw'ekkumi, olunyiriri 10 agamba, therefore remove swallow from your heart and put away evil from your flesh, for childhood and youth are vanity. So jjawo obuyinike ku mutima gwo, ojjewo obutali butuukirivu ku mubiri gwo. Obuto n'obuvubuka bwonna butaliimu byonna bigenda kukola ki? Byonna bigenda kugwa. Byonna byokola mu buvubuka, byonna byokola ebibi. Oyinza okuba oli mwenzi, oyinza okuba oli mutemu, oyinza okuba oli mubbi, oyinza okuba oyambala engoye zo nga bw'oyagala bw'olaba bikusanyusa, naye byonna bya butaliimu. Atugamba nti byonna temuli. Waliwo omuntu omu yayogera n'agamba nti obuto busiru, obuvubuka buwaganyavu, obukulu butebenkevu, wabula obukadde magezi. Abavubuka amalala gayitiridde, okwewulira kuyitiridde. Olw'okuba muyina amaanyi mulowooza temugambwako, olw'okuba muyina amaanyi mulowooza mmwe buli kimu, naye akaseera kajja ak'okusalibwa omusango. So tuteekeddwa okubeera careful. Yali atuwooninga ffe abavubuka ng'agamba mubeere beegendereza, mujjukire Katonda wammwe, mulabika mumwerabidde. Yali atuwooninga. So tujjukire nnyo okuweereza Katonda mu biseera eby'obuvubuka. Kozesa amaanyi g'olina essaawa ya leero oweereze Katonda wo. Togenda na bikolwa bya mubiri, tofa nnyo ku mubiri gwo, naye fa nnyo ku mwoyo gwo. Mukama yeebasibwe. Fa nnyo ku mwoyo gwo. Bayibuli etugamba seek first the kingdom of God and his righteousness, and all other things shall be added up to you. Matayo 6:33. Sooka onoonye obwakabaka bwa Katonda, sooka onoonye Katonda n'obutukuvu bwa Katonda, then ebisigadde byonna binaakwongerwako. Neffe twagala kugenda nansi, twagala kusooka kunoonya nsi, twagala kusooka kunoonya bugagga na bitiibwa, naye Katonda atugamba gwe muvubuka gwe, sooka onoonye obwakabaka bwange, sooka onoonye obwakabaka bwange, sooka ontegeere, n'ebirala bijja kwongerwako. The Bible says, Mark chapter 8 verse 36, oba Mako essula y'omunaana olunyiriri 36, kiri mugasa ki omuntu okulya ensi n'asigala ng'omwoyo talina? What shall profit a man if he gains the whole world and loses his soul? Osobola okulya ensi n'ogirya naye omwoyo gwo gugenda kuzikirira. Nga gwe omuvubuka Sulemaani yali atuwooninga, jjukira Katonda gwo, togenda nnyo na nsi eno, gibeera mwegendereza mu nsi muno. Oyinza okwagala nnyo okulya ensi naye ng'omwoyo gwo gugenda kuzikirira. Kikugasa ki okubeera n'abawala 10 oba abalenzi 10? Kikugasa ki okwambala bummini? Kikugasa ki okusiba bibalansi? Kikugasa ki okubba n'okutta? Nga gwe omuvubuka kikugasa ki okuyayanira by'otakoleredde? Ogenda kuluzinga omwoyo gwo. Obuuza brother, lwaki olina abakazi 10? Lwaki olina abawala 10? Anedda, ono brother antwalira, ono sister bano nono bantwaliriza ku kyeyo, naye nja kutuuka ekiseera nfuna omutuufu. Ate abasinga nga basharinze n'ebyekyama. Lwaki mutuuka ku level bwetyo egenda okuzikiriza emyoyo gyammwe nga mu abavubuka? Lwaki temukolerera emyoyo gyammwe ddani okuzikiriza? Kuba buli kimu kyokola owamisana oba kiro Katonda akiraba, ate nga tugenda kuwa account. Tugenda kuwa account biki bye tukoze mu bulamu bw'ensi muno. So tubeere abeegendereza, tuleme kugenda nansi, tuleme kukola buli kimu kye twagala, tuleme kukola buli kimu kye tulowooza, abula tukole ekyo Katonda kyayagala. Yokaana essula ye-11 olunyiriri olw'omwenda n'olw'ekkumi. John chapter 11 verse 9 and 10. Jesus answered, are there not 12 hours in the day? If anyone walks in that day, he does not stumble, because he sees the light of this world.
But if one walks in the night, he stumbles because the light is not in him. Akaseera kagenda kutuuka esaaleo tulina ekitangaala omuvubuka olaba omuvubuka olina amaanyi omuvubuka buli kimu olaba kitambula bulungi naye akaseera akazikiziki kagenda kutuuka nga tokyasobola kulaba ng'akaseera kali dark. So tuweereze Katonda ng'abavubuka mu kaseera bwe kati, tumunoonye Katonda nga bw'akyayinza okulabika, tukozese amaanyi g'atuwadde nga n'obwongo bwaffe bukyali sharp. Tuweereze Katonda, tukole okwagala kwa Katonda. Do the will of God when it's not yet dark. Darkness is coming. Tuweereze Katonda ng'ekizikiza tekinnaba kutuuka. Abooluganda, waliwo akaseera kagenda okutuuka nga tukyalina ky'osobola kukola, naye Sulemaani yali ayagala tuweereze Katonda, tumujjukira, tumumanye. Waliwo jjajja omu, Mukama muwumuze emirembe, yali musajja mugobi w'abana abakwate, yali mukwasi wa misolo. Bagobanga abantu eddo b'emirembe gwali gwa Mini oba gwa Obote oba gwa Nombwa Museveni gwaliko, abamanyi politics banatugamba. Naye yali mugobi w'abo abantu nga bakwata emisolo, ng'alina amaanyi, muvubuka wa Kiwago, naye akaseera kaatuuka nga takyasobola kugoba wadde akakoko kakwata. Akaseera ko ak'obudde okuziba kajja, naye tukozesa akaseera kano ng'obudde bukyali bwa misana, nga tukyalina amaanyi, tukyalina obuvumu, nga buli kimu tulaba tukisobola okuweereza Katonda. Tujjukire Katonda, tuleme kumwerabira. Abooluganda, omuyimbi omu yayimba oluyimba n'agamba, nyumira obuvubuka bwo nga naye okimanyi nti obukadde busemberera, na buli kyokola kolanga n'amaanyi ng'emyaka gikyali mito, waliwo giri emyaka nga tokyasobola egikukyayisa embeera. Waliwo emyaka egyo egijja okutuuka ng'embeera ekutamye, buli kimu olaba kikutamye, naye tuteekeddwa okubeera nga tuweereza Katonda, okunoonya Katonda. Mujjukire mu Katonda wo. Mukama yeebazibwe. Olunyiriri, tugenze ku lunyiriri lwaffe, essula 12, olunyiriri olusooka. Remember now your Creator in the days of your youth, before the difficult days come, and the year draws near when you say, I have no pleasure in them. While the sun and the light, the moon and the stars are darkened, and the clouds do not return after their rain, in the day when the keepers of the house tremble, and the strong men bow down, and the grinders cease because they are few, and those that took through the windows grew dim. And those that look through the windows grew dim. When the doors are shut in the streets, and the sound of the grinding is low, when the one rises up at the sound of a bird, and all the daughters of music are brought low, and they are afraid of height, and the terrors in the way. When the almond tree blossoms, the grasshopper is a burden, and the desire fails. For man goes in his eternal home, and the mourners go about the streets. Mukama yebazibwe. Akaseera kano kalowoozeeko, tubeera wano ne twegayirira, sister jangu tuweereze Katonda, brother jangu tuweereze, naye noogaana. Naye akaseera kajja nga tokyalina ky'osobola kukola. Akaseera kano kajja, essaawa ya leero buli kimu osobola okikola, naye akaseera kajja nga tokyalina ky'osobola kukola, tokyalina ky'osobola kukola, ng'amaaso tegakyasobola kulaba, gazzeeko ekifu, ng'amaaso go gazzeeko ekifu, nga newe tukuwa galubindi tokyasobola kusoma lunyiriri lwonna mu Bayibuli. N'essaawa ya leero tukwegayirira, jangu sister osome Bayibuli, ogaanye. Jangu brother osome Bayibuli, ogaanye. Naye akaseera kajja. Lwaki tokozesa akaseera kano nga gwe muvubuka n'oweereza Katonda ng'eriiso lyo likyalaba bulungi? Lwaki toweereza Katonda ng'amatu go gakyawulira bulungi? Lwaki towuliriza ekigambo kya Katonda ng'amatu go gakyasobola okuwulira bulungi? Akaseera kajja kutuuka nga n'amatu go geggadde, naye nga tokyasobola wulira kigambo kya Katonda. Lwaki tokiwulira kati? Akaseera kajja kutuuka ng'emikono n'amagulu go bikankana bukankanya olinga eyalwala obuko. Lwaki tetukozesa akaseera kano okubuulira enjiri? Essaawa ya leero osobola okutambula kuva mu kifo okudda mu kifo, luggi ku luggi ng'obuulira enjiri, naye akaseera kajja kutuuka nga tokyasobola. Lwaki tetukozesa akaseera kano? Akaseera kajja kutuuka ng'omugongo gwo tegukyasobola kuyimirira straight, yabula ng'otambula okwotakwota.
akaseera kajja nga n'amannyo agasinga gonna gavuddemu ng'osigazza malibu. Akaseera kajja ke kaseera akakazigiziki kagamba. Agambye ku lunyiriri luno lwennyini olusooka, agambye nti remember now your creator in the days of your youth before the difficult days come. Jukira Mukama Katonda mu biseera eby'obuvubuka byo ng'ebikaseera akakalubu, akaseera akakazigizigi tekannaba kutuuka. Tuteekeddwa okubeera nti tuweereza Katonda, era tuteekeddwa okubeera nti tukimanya nti obuvubuka bwaffe si lwa lubeerera. We have to be aware that our youth is not forever. Obuvubuka bwaffe bwa kaseera buseera. Akaseera kagenda kutuuka nga tukaddiye. Essaawa ya leero buli omu atukubira enduulu, naye akaseera kagenda kutuuka nga buli omu atwerabidde. When you have lost your significance, tuteekeddwa okubeera nti tuweereza Katonda. Saagala sister nawe brother omubiri gwo gukulimbe. Saagala olowooze nti nno obulungi bwo bugenda kubeera bwa lubeerera. Bakuwana nga bw'olina akasigo, bakuwana nga bw'olina entumbu, bw'olina eriiso, bw'olina akabina ndoddo. Byonna bigenda kutuuka, byonna nga butaliimu, ng'obiraba tebiriimu makulu, ng'obiraba byali bya bwereere. Obugagga bwe wali oyayanira, omubiri gwo gwe wali obwegombesa gwali kukutwalanga ne mu kwonoona, buli kimu kye wali oyayanira mu nsi muno nga bwereere, bwonna nga butaliimu, tolimbibwa. Bayibuli etugamba in the book of Proverbs chapter 31 verse 30, oba engero essula ya 3:1 nti calm is deceitful and beauty is passing, but a woman who fears God shall be praised. Koso kuno okuganja oyo yakukubira endulu ne bakola ki bya bulimba. Obulungi bwo buggwawo. Nkugambye teweesiga kutuno nfaananayo, teweesiga simayiro yo, teweesiga ki abula. Atugambye nti omukazi atya Katonda bamusinza, bamugulumiza, bamutendereza. Omuntu atya Katonda waba wa lubeerera. Naye bino byonna ebyensi eby'omubiri bitulimbira bwereere owooluganda. Bw'osoma mu kitabo kya Yokaana ekisooka essula ey'okubiri olunyiriro 15 n'olw'ekkumi wa 1 John chapter 2 verse 15 and verse 17, the Bible says that the world is passing away, but the one who does the will of God abides forever. Togenda nansi, leka kugenda nansi, leka kugenda nansi, toyayanira nsi, naye yayanira okubeerawo kwa Katonda, yayanira okusavinga Katonda. Ng'okyali muvubuka ojja kuwangaala era ojja kubeerera. Jukira Katonda wa gy'akujje, jukira Katonda nti abadde naawe mu buto, jukira Katonda nti era abadde ali naawe mu buvubuka. Njagala ojjukire Katonda ng'oyita mu birungi, ng'oyikyali n'amaanyi nga g'omuvubuka, obeere ng'ojjukira Katonda, ojjukireko ebirungi byakoze mu bulamu bwo. Njagala ojjukire Katonda nti akujje wala ate era akutwala wala. Njagala ojjukire Katonda nti abadde naawe mu buli kimu ky'oyiseemu. Njagala ojjukire Katonda nti abadde naawe okuva mu buto bwo paka okutuusa kaakano. Bangi embuto baazijjamu tebasobola na kuzaalibwa. Lwaki teweebaza Katonda? Lwaki tomujjukira asisi olw'ekyo nti gwe wasobola okubeera nti nno ozaalibwa? Omubuulize essula 12 olunyiriri olusooka atujjukiza, atugamba nti jjukira Katonda wo, jjukira Katonda wo. Njagala ojjukire omukwano gwa Katonda. Bayibuli etugamba nti bw'ati bwe yayagala ensi n'okuwaayo n'awaayo omwana we omu yekka bw'ati, buli amukkiriza aleme okubula abula afuna obulamu obutaggwaawo. Lowooza ku ki Katonda kye yakola, nti ekibi eky'omuntu omu Adamu kyali kigenda kuzikiriza abantu bonna. Bayibuli etugamba nti buli omu yayonoona n'ava mu kwagala kwa Katonda, naye twafuna obulamu obutaggwaawo mu Kristo Yesu, nti buli amukkiriza abeera mulamu. Lwaki teweebaza Katonda olw'omukwano gwe yatulaga n'atuwa Kristo Yesu eyatununula? Lwaki teweebaza Katonda olw'amaanyi g'akuwadde nga gw'omuvubuka? Instead of ogalwanisa okugenda okukuba abantu, ogenda okukola ki, okubba ensi n'ekukozesa ne bakupangisa okuvuma, ne bakupangisa okutemula. Naye lwaki tokukozesa Katonda n'omwebaza n'olw'amaanyi agwakuwadde? Lwaki teweebaza Katonda olw'ebikolwa bye eby'ekitalo by'akola mu bulamu bwo? Lwaki teweebaza Katonda kubanga mwesigwa ate afaayo nnyo gy'oli? Lwaki tomwebaza? Yayimiriddewo ku lulwo. So tuteekeddwa nga abooluganda okubeera nti twebaza Katonda, tuteekeddwa okugulumiza erinnya lye. We have to acknowledge God alone and magnify him and lift him up. Weebaze Katonda,
jjukira kyagala weerabire Katonda. Solomoni yali ayagala tubeere nga oba Sulemaani nga tujjukira Katonda biki byakoze mu bulamu bwaffe tuleme kumwerabira. Reflect on the short life span on earth in order to make the best of it. Obulamu bwe tulina obutono ennyo mu nsi muno, njagala obufumiitirizeeko, obukozese ekikulu era Katonda kyayagala, obukozese ekyamaanyi Katonda kyayagala era ekimusanyusa. Kuba kuno ku nsi tulinako obulamu butono. Obeera muvubuka, obeera omwana n'obeera omuvubuka n'obeera omuntu omukulu olijja n'ofa, ate olowooza ku bulamu obuddako. So obulamu bwe tulina waneeno obutono tubukozese okusavinga Katonda, tubukozese okukola ekintu eky'omuwendo. Let us serve God. Let us serve God, the most high living God, when it is still there. Olunaku lugenda kutuuka ng'obudde buzibye nga tetukyasobola kuweereza Katonda, nga buli kimu tetukyakisobola, ng'okankana bukankanya nti bagamba genda katuti ogulire enjiri, okankana bukankanya. Batugamba tusomere Bayibuli tokyasobola kulaba, bakugamba wuliriza ekigambo kya Katonda nga n'okulya tokyasobola kuliira musajja atoba mukazi wange. Leka tuweereze Katonda, leka tuweereze Katonda nga bwakyayinza okulabika mu bulamu bwaffe ng'obudde tebunnaba kuziba, ng'obudde tebunnaba kutuzibako. The best preparation of the future is to fear God and keep his commandments. Olunyiriri olwo olw'ekumi lutunuulire nnyo, olw'ekumi okweteekerateekera ekiseera eky'omu maaso kwe kubeera nti nno otya Katonda ate n'okukwata ebiragiro by'oba amateeka ge. The best preparation of the future is to fear God and keep his commandments. That is Ecclesiastes chapter 12 verse 13. Tujja kuwa account nga kwa omuvubuka buli kimu ky'okoze ojja kuwa account mu maaso ga Katonda. Naye muleke ebikolwa byaffe bibeere nga bisanyusa Katonda, tukole okwagala kwa Katonda nga akaseera tekannaba kutuzibako. Nsaba Katonda akumpeera ekisa. Era Mukama Katonda ffe omulungi tukwebaza olwa message eno. Nkwebaza n'olw'abantu bano bwe wakozesa Mukama okulonda omulamu ogufaananako bwe guti, okubeera nti ng'abavubuka tusobola okugenda mu maaso nga tuli batukuvu era nga tuli batuukirivu mu maaso go Katonda ffe omulungi. Wali otulabula okuyita mu kigambo kino, era otulabula okuyita mu kigambo kino ng'oyagala Ayi Mukama tusobole okubeera ntujjukirako ebyo ebikulu n'ebyekitalo by'okola mu bulamu bwaffe, tuleme kwegulumiza, tuleme kutambula ng'ensi bw'etambula. Weebale nnyo Katonda waffe omulungi. Era nsaba Omwoyo Omutukuvu Ayi Mukama ayimirira wamu naffe okwongera okutusomesa n'okwongera okutuluŋŋamya. Nsaba Ayi Mukama Omwoyo Omutukuvu ayingire mu bulamu bwaffe, asobole okutudrivinga, tusobole okufuuka abo abantu b'oyagala Katonda waffe omulungi. Kwegayiridde otuwe ekisa, tuleme kugwa mu butego bwonna obw'omulabe Sitaani, otuwe amagezi n'okumanya n'okutegeera gwe Katonda waffe omulungi era eyatutonda. Nkwegayidde tusobole okubeera rooted, tusobole okubeera build up, grounded and established in you Jesus Christ. Tuwe amaanyi Ayi Mukama, otuwe omukisa gwe gutaliiko buyinike, tusobole okuwangula ensi eno Ayi Mukama Katonda waffe. Tusabye nga tuyita mu Kristo Yesu era Mukama w'obulokozi waffe. Amiina. Mukama abampeera omukisa era banjagalire. Shalom. Shalom.